Hello. No, no, tadiyo. Hello. Bayita, bayita, kati nze nve mu nkoko, ate nyende. Hello. Obono na yomu limu gwemuli muchi. Wa manager, tasobola kumanya ati ate, ino genda keri ya bakasoma jebatula. Aloza nti, nze nava mu nkoko, ate nyende liba manager jebatula, bakasoma jebatula. Ah. Oba baba bachi. Nange kiche kigenda maso wa. Nange chenebuza. Mpulire eri abayita abayita te wali ntuka wano nawe tuliyo. Kacho uli deri abayita. Chuko imiride wano wo complaining. Mama, kati nsale nkoko. Nsike nkoko. Nsike chapati. Atera nze mbankoleri. Kati bwogena eno manya orders over coach. Anaye mwala nkubulire. Olimba nnyo olimba. Na mumuchimanyi bulungi omuntu bwatula aba inofuna mwinofuna oda ine mumusaving. Sinagana. Naye kati ologgo omulimu gochi. Kulinda bulinzi wano bye tukoze. Fena wanya mwena kufena mwabanya abalya sente. Wanjita. Ale kanawe. Mulimu go mulimu go. Ale dayose bo dayose. Mve mu nkoko atenzije mbereze ne. Bate mwandika abakoza abawera. Dayo tata. Nadia. Nadia. Na. Nadia! Nadi! Bani, ama nabo nate bali iwo. Nadia! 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 Shishie chigenda maso wano. Kando za wange nefune oda za abantu. Anga kusibye kwa atiremu. Mpise. Ha! Niba nange kiche kigenda masa waka wano mu restaurant ya wano. Nkuyise. No uya no sika. No jaka tyonyiga simu. Temu uya nti yeye abantu bali mukola ita kola orders. Mukimanyi bulungi omuntu bwayingira mu restaurant atuula najja ne muntu n'omumuggyako orders n'ozitwalayo mu kitchen n'ojja ne muserving ebintu banange kiki kigenda maaso wano banange kiki kino ala kati ate nasinzeko neyanzizeemu ono ye ate asirise busirisi naye kati bano abakozi baniye baagala ki he omukozi bw'aba tannafuna mulimo kaba kalimu omukozi bw'amala okufuna omulimo gufuuka gulimo omukozi bw'amala okufuna omulimo kifuuka kirimu kati nkole ntya mwagala bizinesi yange egwe nga ntuna butunuzibwe nti bannange kitasoboka kyekyo kino kimpitiriddeko ala okubalansinga ebyaleero nga sinaba nakutandika kuingejingamu bills endala tuba peni ngitaddewa aivanike wajinyabo bane ani yetute peni yange asimanyi nange lenyano munkoko mumbera chalisi chalisi yeah. Wabula bananga atono ye kino kinsuseeko peni yange wajirabyeko echo chechi kakati njagala ombulire peni nenkoko bakwataganira wa era ntegedde leero nedda ndowooza linnya lya Charles lyonyumirwa kati zaala y'omwana naawe omutume Charles nedda naawe enkoko ne peni tolaba njawulo erya nze ebiri byenkwatagana nabyo mbuuza musaayi mbuuza byoya naye ate ombuuza peni naye naawe olimba Charles nninga nga eyabafuukira omuligalo kubanga webituuse bino ebintu wenna abigatta ennaku ennyingi nga te ebyaleero nga tebinno nga sinaba biyingizaamu byankya na sente nga tezikwatagana na za mu kitabo namugumu mukanaana namugumu Nadia! Nadia! Afurumie! Mpitira ku Charles oyo! Ozi ni mvabu enzigata gata sente tezivamu. Charles! Banangi. Mpuli denga nga mpita. Nae mama, kakati umanyi. Mutekeo na akade. Nga kaliko Charles. Nga musho bolo kunyigo unyizi. Ne manya. Msaba kunyambako. Zino sente enzigata gata.
n'ebitabo bino ndaba tebikwatagana. Kati ate bwe bitakwatagana na sente bwezigata ne bitakwatagana ate kati olwo nze kafulumu kubala oba wano gwe kafulumu kubala. Tukola ffenna business eno tugitambuza ffenna. Nze ndi eri. Nze ndi eri. Kale nsonyiwa naye kati mbuulira nsabako nzijukizaamu eggulo mwasaza engege mmeka? Engege muziterika mu firiji. Nzibera mu firiji. Nze nezijako zensaze. Kati mwe muzisubula gula firiji obalenge geza sigaddemu omanyeze twajjeko atacho nacho kyetagisa nze kujja kunyo kwenyonyola kyatengege twasaze bweziti ebintu ebimu nze nkolokota bukoloko singa nsala pisi nga nteeka mu sepiti nga nsiika kebera mu firiji obale naawe engege zosangamu byoba owandiika. Charles, engege tuzirese gulo mwasaze enkoko mmeka? Kati ntegekera ba kasitoma atenzire mu kugenda okugenda wali mu kabaketi oli omusajja gundi cheyune emitwete yaji tutegenda obale emitwe n'obugere omanye enkoko ze twasaze kati atecho nacho kineta kisanze genderi nzire mu mitwe je enkoko mbale leka nawe gegendo obale emitwe ogate omanye enkoko ze twasaze nze nasaze ogwange gwawedde n'ensiika n'enfumba neziriibwa bale emitwe je enkoko nga tebanagitwala. Good morning. Good morning, Baba. I'm talking to Mama. Yeah, almost. What's the problem? We are going to meet up with Mama. Chichat. What's the matter, Baba? I'm blue. What's the matter? You're not fine, Chichi. I'm not. Hey. But then, Baba, you're into it, no? We're not meeting up with her. But now, because they want to meet, Miss Baba, you could talk. What's Chichi? Because like what I was saying, what's it? Hey. Now, I'm going to buy client, client abedazise bofuna order yi nga tonna jitwala mu kitchen soko jiise wana absolutely marking order yo nkubulire nti ya sente wezi ogenda azikuwe oliokotwale order mu kitchen na ye ababana chebakola bagenda baje orders ne bagenda mu kitchen ne bajaye ebintu ne batwalira ba client. No. Kakati olugira ngo liaga mambuze akoko emmere bademe kanti olide chintu chiwawatiro nkoko ebili chitundu nti ha nkoko fetu yanga ye ebili chitundu bichibichi katolujirango liasa suwe mtuwa ebili nga agenda. Ebani kule yu nda angoli ruda wa. Kadi wano. No. That's your responsibility. I can't listen to that bane kakuli juli. Nakusamu business na ima nyatika. Nata mtuwa wangu business. Hata pasu wakubitamu. Kati bangu kuna extend ya gena mfumyo. Nibaje suwane mele. Nibaje tuwa na kipa client. Echita mamu na client. Pasa suwa bagenda bugenzi. Uwanga client ya sasura. Pasa musa wa nga bagenda. Kati uunga saji. No. That is your uvunanzi wabu. You have to be responsible. Oh, my auntie, my auntie, my parents live there. That's why you are here. Nzeje nsonga wachi na mara kwa abakozi abo. Abakozi go in na okulaba nti wafuga, obatambuza, obalabidia. You are the manager. Laba sente. Atuna kabya sente no Julie. Tuna kabya sente no. I'm not pissed at all. No, I'm not. Kino katiba na abana. But abakozi go batwala. Make a decision as a manager. Kwa decision. Osalu. Mwagamba kwa. Mwagamba kwa otia. No. That's a weakness. Julie, that's the weakness. Sugo wa yemini. Gwe manager wa. That's what they say. What I did, just for one dika, that's all. Period. Gwe mkama wa. Gwe sa uchimu. Take a decision. You cannot tell me that what I want to see business jamla burunji. If not, mwini wa kuleni na hawa. Who are the manager? Mwagamba yemini mwabana babakule bicho. As a manager, you have to take a decision. No, Julie. I'm disappointed in fact, Julie. I'm disappointed. Charles! Mama, abadde basibyese obulange bukubira mmeka, tubasasule y'olunaku bakubeera nnya Charles! Ndikolako ddi omulimu wano nevawo nga tompiseeko. Ne kanammwe. Aha, kakati kiki? Nade nsaba okufuna eppeni osayiningeko ku lupapula luno. Oli mulalu? Ndi mulamu sepo. Nsayininga olupapula olugoba, ndusayiningeko ki? Ogenda kuwummulamu ssebo mpaka we nakubira essimu. Ntya. Ng'ogamba obwo obuyinza ng'obuggyewa obumpumuza. Wano gwe wampa omulimu? Owaayi? Wano gwe wampa omulimu? Genda eri naawe. Kwata olupapula luno ogendewo omukulu eyakuwa omulimu omugambe nze ndukuwadde. Kati mugambe ndagaanye oludusayininga. Mwali? Togenda dusayininga. Sikirina gye ndusayininga naawe. Nga gwe wagumpa. Kati ssebo mbadde nkuwummuza mbuwummuza kati nkugoba. Ogoba kuote waleta. Gwe jomu ji ya kano wana mbongoba. Ongoba oti. Nika. Boss. Boss. Yes. Wamacha.
uno ono mwana omanya mwana na mpisa mu nyamaso njagalo lwalero na chonchi kubuli lampisa mu nyamaso tanda bawo jaji mbukata ngamba musaningo lupapulo olungo olungo ba eh alungo ba mwango ba mbuche buzi uchati amba bya balance ngabiganyo kwata gana kati baba bya balance ngabiganyo kwata gana atenze ni kwatira ko wa eye mesa nsenji tulako Mbwa komuni mbwa sayini nge mbusimanyango bye ango bakoba gumpa eh mpozi yakolanga msimanyi manager wanali sikize yatwala bakozi eh kale tukolenga bwagambi kuchachi osayini nge yagambi ah eh ma madam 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 Madam, Leda, tuogerenga abantu abakulu mukama wangu. Atenze oje job ji. Leda, soko mpulirize madam. Madam leka, madam. Kambale mitwaje nkoko. Ah, mitwaje nkoko ngenda jibala madam. Mitwaje nkoko ngenda jibala mukama wangu. Mitwaje nkoko ngenda jibala. Madam leka na, ah, leka nawe. Madam.